Akakiiko k'ebyokulonda olwayo lwekatandise omulimu gw'okusunsulamu abagenda okuvuganya mu kalulu k'okujjuza ekifo ky'omubaka wa Kawempe North ekyalimu kati omugenzi Muhammad Seggirinya. Okusinziira akakiiko k'ebyokulonda, abantu 12 be balaga obwagazi bw'okujjuza ekifo kino era nga banaku bano basunsuddwa era ne bakakasibwa akakiiko k'ebyokulonda olunaku olwaleero. Mu basunsuddwa era ne bakakasibwa akakiiko ye Elias Lwimbazi Nalukoola akwatidde NUP Bendera, Sadati Mukibi wa FDC, Hanifa Karadi eyamibwa kadi ya NRM n'asalawo okujja ku Bwannamunigina, Kosa Muhammad Luswa Luwemba eyamibwa kadi ya NUP olwo naye n'asalawo okujja ku Bwannamunigina. Bakira buli amala kukakasibwa akakiiko k'ebyokulonda awera Nkolokooto okutuusa Kawempe North mu nsi ensuubize. Ebintu ebitukwatako, ensonga y'amazzi, ensonga y'obwobulamu, ensonga ya kasasiro, ensonga y'ennyingiza mu maka gaffe. Mu core values zange nganze ng'omuntu njagala nnyo okukwataganira ki ewamu nga sifuddeyo oli wa ddiini ki, oli wa kibiina ki, oba ovaawa, wasoma ki, oli mugagga oba oli mwavu. Kyokka okutuuka mu kifo awasunsulibwa tekubadde kwa kumukeeka nga n'ekkubo erituukawo libaddemu emisanvu. Kosa ab'ebyokwenda ababadde basansanidde buli wamu nga mu mbeera eno Nalukoola ategeezezza nti waliwo n'ab'ebyokwerinda abatuuse okumuwambako ebiwandiiko bye. Era kye bakoze olwaleero ne bakwata omuntu wange gwe nalonda nga yalina okumbeera ku lusegere ne we siri yalina okuggusa ebyo bye sikoze. Ne bamuteeka mu drone ne bamutulugunya n'ebiwandiiko byonna ebikola mu kwewandiisa byonna ne bamukwata nabyo. Ne tutegeezaako ku Electoral Commission ng'abagezi ate nga bateeketeeke mu nsonga zino, ne tutandika okukola n'abakulembeze b'NUP okuddamu okujjuza empapula endala. Mbeera eno senga egenda mu maaso bweti bannakawempe North bajja kwediima baleme kulonda kubanga be bakuba akalulu. So senga bagenda mu maaso n'okubatiisatiisa tusobola okubagamba nti temulonda, ekifo kisigale nga kikalu. Okusinziira ku bakulu mu kibiina ki NUP ekyokuwamba ebiwandiiko by'omuntu waabwe kibatataganyizza nnyo nga wano we basinzidde okukangula ku ddoboozi eri abo abali emabega w'ebikolwa bino. Mugamba nti muyina amaanyi tugende eri abantu basalewo batubuulire nti ffe ono gwe twagala. So tuvumirira effujjo lino erikoleddwa ku bantu baffe. Twebaza Katonda nti atuwadde n'amagezi kandi twaffe n'asobola okutuuka wano ne tutandikirawo okujjuza forms empya era bwe balabye ekyo ne balilizinga oba ne bata comrade waffe Serubiri. Kyokka waliwo n'abalala ababadde baza okusunsulibwa okuli Moses Nsereko akakiiko gwe kazizzaayo olw'okulemererwa okutuukiriza ebisaanyizo. Costa Fahad Kayondo owa Uganda Federal Alliance ngono tukitegedde nti enjawukana eziri mu kibiina kye zitabudde ab'akakiiko ne bamusaba asooka addeyo yeetereze n'ab'ekibiina mwava. Nti obukulembeze essaawa eno buliwo, ekibiina kiri mu bukulembeze obulimu abakulembeze abapya ate n'abakadde okwemulugunyanga okwo. Kakati twagala okutegeeza eggwanga nti ekibiina si kya muntu omu mwami mugasira. Omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda Julius Muchunguzi atubuulidde buti okusunsulamu bwe kutambudde olunaku olwaleero. Abantu bana, waliwo 2 ba independent, waliwo n'ababiri abagirwa ebibiina by'obufuzi ekya NUP n'ekya FDC. Walimu n'abalala bakansalas bakyasunsulwamu era exercise mugira bekyatambula mu maaso ekyagenda mu maaso. So for exercise etambudde bulungi, abantu beeyisiza bulungi, bazze nga baagala okubawandiisa bagoberedde era bagoberera enteekateeka ey'akakiiko k'ebyokulonda. Kyokka n'agamba akakiiko tekavunaanyizibwa kwabo abaganiddwa okukuba enkuŋŋaana oluvannyuma lw'okusunsulwamu kuba tekannakkiriza muntu yenna kutandika kukuba kakuyege. Tetunnatandika kampeyini, tezinatandika. Era kati akuba kampeyini oba laale aba agikuba ku lulwe. Kati awo amateeka agafuga eggwanga nga wali akalulu batekebole kalulu ge galina okufuga. Okusunsulamu kw'abanaavuganya mu kalulu k'okujjuza ekifo ky'omubaka wa Kawempe North kwa kukomekereza olunaku olw'enkya ng'akwatidde ekibiina ki NRM Bendera naye lwasuubirwa okusunsulibwa. Peter Serugo, NTV Akawungezi.